Ndi wano olwaleero olunaku olw'abazira Namugongo olw'okuba nti nakafiirwa Namugongo wa mirundi ebiri yansanga mu kkomero wa 221 ne 222 kate owa 223 bwe yansanze gweru ne ng'asa Eggirinya newankubadde ndi musajja musiraamu naye nnyina okubaawo kubanga Namugongo ono abantu abafiirira eddiini mwalimu n'abasiraamu ate nga mulimu ne baganda baffe abakatuliki olwekyo jjo nabadde eri ate leero ndi wano ate era tosobola kikuusa maaso nti abamu ku ba living matters nga weebali nga balamu mwengwa Sseggirinya nti emyaka ebiri nga mbonaabona emyaka ebiri nga ndi mu kkomera enjawulo bano gye batusingako nti bo baafa naye singa naffe twafa era naffe singa ndowooza bajja kgenda ng'ekaddugala Sseggirinya gyennyini oziikibwa bagende nga batulambulako mu ngeri emu oba endala. Olwekyo twebaza Omukama Katonda nti ffe tetwafa naye bano bazira bannange y'ensonga lwaki ndi wano olunaku olwaleero nti ku kye nayitamu n'ettalungu gye twayitamu naffe twabulako katono nnyo okufa ffe twalanga aba political matter bano bali religious matter. Olwekyo ndi wano okubeera ne bannakawempe North Constituency kuba nagenza okutuukayo bonna bonna nga nabo bonna bali wano ng'ate abalonzi bange nyina okubeera nga bwe babeera nange wembeera mbakuumi. Olwekyo ensonga lwaki ndi mu kifo kino ni solidarity n'abalonzi bange n'okulaba nga nyongera okusaba Omukama Katonda ansobozese embeera gye mpiseemu ey'ekkomera neme kugiddamu n'ebizibu ebirala byonna byonna ebyandize Omukama Katonda abiwugule.